ne mu ndiga nga kiyevudde mu kisajja kyokka kikazi kyokka naye ate ayegamba nti twabakola kuva mu kikazi na kisajja kati omusajja ajja kuyimirira wali agambe nti kati nzikulania njogereko nze vudde musajja yekka ate egamba twabakola kuva mukazi na musajja kati okwo okweraliikirira kubanga kula ntonagibikula gimalayo oba obadde obiyitako luli nga tomanyi kyebitegeeza kubanga kino kibadde tekinnajja nagenza okulaba aya 2 nga zintegeeza cloning nti waliwo entonde endala wanunshiakum fima la ta'lamun tujja nakubajja bemutandaba nakutegeera kubali bwegamba kwabakola bwetu tinobati naye tujja nakubatandika okubajja kyemutandaba kutegeera omusajja nga akwesimba kati Qur'ani ene erina byesongamu nga tubadde bagayaavu ku byo kubanga obudde bwabe obitegeera bale tebunnatuuka bannasayansi nga balina kye batomeddeeyo be bagamba nti eno aya bulijjo etegeeza kino kye tutuuseeko naye musiraamu wange oli bulijjo akivunula atya katulabe nange ngenda nezirayo nendaba bwe bagezaako abaasooka negamba tubawe ekitiibwa naye okuvunula aya eno kubadde tebunnatuuka kwabana science Qur'ani eno erina relevance omugaso ogutagenda kutukawo paka engombe lwerivuga nga buli omu yeekanga bwekanze nti wano yali ategeeza ffe eyiyi mu science owe waggulu ennyo owokumwezi owokujupita waawa kakati gwe ofuutuka eri ate kati kanonjagalondago bannabbi yakagira obusiraamu bugazi nnyo tebukoma wali nnabbi we yafiira wokka kubanga buva mu Kurane ate Kurane ekyalina ebyama ebitannaba kuvumbulwa wano nabbi yagezaako katono nnyo wano n'obwongo bw'abantu bwa 7th century omulembe gw'omusanvu obwongo bwamwe bwali bukoma we yatambulira awo kuba yasomesa dda n'agamba nti khatibu nnasi ala qadiri uqulihim abantu mubasomese nga mukomaawo ekyo kibasobola okutegeerako kyobawa ala qadiri uqulihim bakomyawo basobola okutegeera senga yabikkula n'abikkula sayansi paka kunakula enkomerevu yali badde yeyongeza yekka Muhammad yali badde yeyongeza yekka ate esi yenkola y'abakugu n'abayivu nti kweyongeza wekka ng'oba wadde batasaana kutegeera kubanga ogamba tayati kyebitegeeza naye obwongo bw'abantu tebannaba omuntegeera kati gwe ofuutuka eri era nabbi kiyagira bwanti kyetugira nabbi gwe obwongo bwo musajja gwe tiwetaaga kusomesa ku mulembe gwaffe guno musajja gwe obwongo bwo butono obwongo bw'abasajja abo butono bali mu kutuswaza kubanga byetwogera ku nabbi Muhammad n'abatali basiraamu batuwulira bali mu kuwulira nga tuyuzayiza nabbi waffe tumuteeka ku ttaka nibyo babadde batya okumwogerako ffe tetutya nti ani oyo nti musira nti yesomerawo mutendeke mubantu nti wansi entukuvu w'e Madiina nezi gyesobola kwogera muyuzayiza nabbi mumuteeka ku ttaka ekisookera ddala obwongo butono nyinza okunkoseza olulimi oba oli oluzitozito naye ate olubasaana naye nga abantu balebedde okutegeera nabbi Muhammad nolwekyo mubufunze nnyo eno ensonga y'amazaalibwa ga nabbi ensonga okusanyuka nga mukwano gwazaaliddwa nsonga ya butonde okusanyukira mukwano gwo ensonga yaki era teyetaaga na bubonero teyetaaga na bujulizi mutegeera nti tugenda ku birthday ya gundi kitegeeza omwagala
ate okwagala tteeka eriri mu Qur'ani ne Sunna oyagala otya ekyo kyekyatulekerwa omutegeera etteeka kwagala nabbi oyina kumwagala otya awo sharia yatuta ate omuntu bakusanga ng'olina engeri gy'olaga okumwagalamu aye nakusaba ate kati mpabu yino w'engeri eno gy'omwagaddemu oyo aba tategeera na byaliko oba totegeera by'oliko walagirwa kwagala ono engeri gy'okikolamu baakuta sharia ekuta walagirwa kuyisa bulungi mukadde ebyo twabisomesa dda walagirwa kuyisa bulungi mukadde omuyisa otya sharia neekuta kisinziira ku busobozi bwo kakale ate ojja otawanya abantu nti mpa daliiru lwaki mukadde mukulya amafuta mpa daliiru kwe kuyisa omukadde obulungi kino banta sharia yanta kakale obwongo bwo obutono osaba buyino owa sukaali owa sabbuuni owakwewona obwongo butono obusiraamu buno ekisinza okutawanya abasiraamu abagoberera ffe ababasomesa nti ffe ababasomesa ate tufunze nnyo obwongo bwaffe bufunze nnyo ate mubulowooza tumanyi obwongo bwaffe bufunda nnyo ekibi ate mwatuwa ekitiibwa nga tumanyi ti obwongo bwaffe bufunda tunyirira netujebyebirefunde nemutuwa ekitiibwa naye nga obwongo bufunda netubatawaanya mmwe kubanga muwa omuntu atalina kuweebwa kitiibwa nemukimuwa ekyobutonde tekisabwako daliil ate ekirina omusingi nti yagala nabbi oba oteereddwa gwe weeyiyiza omwagala otya ate senga kyali kibi kankolesa olulimi lwabwe senga kyali kibi ngo twagamba senga kyali kirungi senga kyali kibi Qur'ani yali kiganye kubanga Qur'ani yagenda okukka nga bannabbi amazaalibwa gaabwe bagakuza oba muntegeera Qur'ani yagenda okukka nga waliwo abantu abagoberera bannabbi nga bakuza amazaalibwa gaabwe kagabeere ga Kristo mu 622 eno nabyo okusembuka akyali eno okutandika Madiina biki ebisigadde eri Yesu baali batandika okukuza amazaalibwa gwe mu 205 eddi ekintu ekikyamu nga kikolwa abantu abatusooka Qur'ani gye nekigaana Qur'ani eri silent yagaana birala byokka bamuyita omwana wa Katonda ekyo nekigaana nekigaana buli kyetaagaana Qur'ani ba yakikkiriza Maswali ala Muhammad wa ali Muhammad nga njagala okufunza ebigambo bino olwa commitment za mukadde wange n'ebirala neswala ekireeteredde obusiraamu buno ebizibu wali bugabuyinza okwogera wano ne mutaddamu nakubyerabira ntera kubyogera mu international conference yeri abasobola okungumiikiriza mu conference eyo naye wano nyinza okwogera ekigambo ne mutaddamu nakukyerabira ne mutya nnyo naye kansongemu katono ekireetera obusiraamu ekimuleetera ebizibu kwe kubanga wano we bwakkira e Makka mu byobugunjufu waali wansi nnyo tebwakkira mu bitundu nga Alexandria Emisiri nga Beirut mu Lebanon awawa